Coming in, Mose. Please come. Kanede Mawia is watching. Okay. Nava Sylvia is watching. Thank you for watching. They are coming. Okay. Hey guys, ladies and gentlemen, nice to see you. Mariam Nante again, Abba Sylvia, Kamende Mawia. Muje Banji, guys, we are live today. Live straight from Speed Express offices. It's not going to be a very long live to get up with our pokatini. Okay, guys, just put it in the live mode. Good evening to you. Good evening, everybody. Good evening. Thank you so much for following. Eddie, yes. I'm here, and so today we are going to see our services at Speed Express. Tumwebaze, thank you. Justin, thank you. Muje bakwano, muje. Mugende ku Speed Express page, muji liking it so that you can know their services as much as tugenda ziita mu wano olwaleero. But you should go to their page as well, mu liking it. To all of you, my fans, well wishers, friends, mugende mlikinge. Haji Kasumba, I'm okay, how are you? Edwin Sekandi, oh! Thank you. Semakula Umaru, Bulamu, thank you. Oblam Bulubunja, Alhamdulillah. Yusuf Kagubube, oh, I will come to Abu Dhabi very soon. And of course, through Speed Express. Ngenda Batu Kako very soon. Anytime from now. I will announce, definitely. I will announce muje mwena. Hello from Banias. Hello. Nafe tuli waneno opposite ne Banias Metro Station. And this is at Deira Tower, level 2. Francisca Mukama, how are you? I'm okay. How are you? Mugenem liking a Speed Express page. All of you, please. Nusula Calvin, hello. I'm here. How are you? Lenondi ne Ricky. Ne yungi bwako mwami wano Ricky. Ricky, la papa mazen on the cage for Chang. So, Katia, rather than the Ricky, oh no? I am a lot of Speed Express at Tanga. There you go, boss. Nayanga, you want to know? Mukama Wang, boss Wang. Dinner boss Wang, or rather, so. Today, ku Speed Express bambi mgenem liking a page yawe. It will do me good. So kati services chize mo offering abantu wiki. Abantu bayise ba liking. Bayise ba liking a page. Checking atulabe. Ndagire, hello. Segai Muhammad, thank you for watching. Hajar Abdallah, walaikum salam. Segawa Muhammad, thank you. Hello, Sharon Chirabo, Hajar Abdallah, Mwanje Haruna. Thank you so much, guys, for joining. You make me so happy. And I'm only live. Atenga nangedi live. Thank you so much for watching. Mugedem liking a page of Speed Express so that you know about their services. I'm checking Ricky Kebela to Rabe. Malaiking Zekova Maker. Okay, thank you so much, guys.
mweyongera okubeera nga mulikinga mulikinga please like so that we can tutambuze ekintu kino mu bbanga okitegeera so kati ndine Ricky boss wange agenda kutubulira ku services zebakola olwaleero ku Speed Express mubadde scammed eyo bababyeko visa zammwe bababyeko sente za visa temumanyi bigenda mu maaso ku visa you know olwaleero ndi ku source ate nga ndine Ricky ono Ricky soko tubulire kigenda mu maaso wa Babuza kumwena mwena abali live kubanga mutulaba waneno ku n'omukyalo ono Kigozi Hadija muli mutya soundinga sound kyekyo sound yali kiriya okay enwe Babuza kumwena abali ku HK media abali ku page ya Hadija mwebale nnyo mwebale ddala okubanga kwe muli sako n'okugezaako okubanga mumufollowinga obanga mufollowinga Speed Express mbasaba musoke mulikinge page ya mulikinge page ya Speed Express service zaffe nyingi nnyo azimutamanyi biki byetukola byonna mugenda kubanga muimanya onako olwaleero ate ebisingawo bigenda kubanga biri kuki bigenda kubanga biri ku page yaffe tugenda kunyumya bingi nnyo n'ebibuuzo awo mu bikonekaawo tujja kubanga tuddamu bye tugenda okusobola okubanga tuddamu then n'ebirala tujja kubanga tubiteeka ku ki atubiteeka ku page yaffe okay so thank you so much Kagugube I'll be there in Abu Dhabi very soon of course passing through the Speed Express ajja kundiite eyo so mujja kubeera mu ndaba we shall meet mwena abantu b'omu Abu Dhabi very soon ate ajja kubeera nteekayo ka postawo so that you get ready waliwo mwami ambuziza ku bantu abagenda okubeera nga bayingira mu UAE aba visit visa tebannaba kubeera nga babata naye nga bajja bata very soon so kati olwaleero tutandikiddewa olunaku olwaleero tugenda sooka tuwulira nga mu Speed Express kiki okay waliwo atakimanyi eno ye number one tours and travel company booking tickets tukola visa tukola buli kintu kyonna kyomanyi account opening tours ezisinga tezikola buli bintu byetukola bakoma ku visa ate mulimu ne kati ngakoma ku visa bakoma na ku ticket tuna services nyingi nyingi ngaziri wa services ngaziri ngojeko visa so ngojeko visa booking a hotel. Booking a hotel. Yeah. It's about honeymoon as abagalo kuumula mu okugujjala. Okay. Ina bena tubikola. Ila na ndoza ne muni tujja kubanga tujitegeka. Inshallah. Okay. Inshallah. Tukutegekira ne muni yo. Mugena kutekera honeymoon yange. Okay. Ayo jina tuka kugwe. Mujja kijanja waza. Era Mr. Obajoli, alhamdulillah. Ata wabera tali. Oye yena alijja. Okay. Ina izo butabayo. Yeah? Izo butabayo. Ngarachi tabera yo. Enaku zino emirimu gitumalawo. Emirimu gitumalawo ne tubera bira. Nimera bira ndi mwo kwana abantu. Ne tera nti na kubana abantu. Muli bayayo. Okitegeera. Sokati. Ngojeke yo. Kadiyagabadera omuntu ayagala omuntu akoze mukusente, right? So tukakacho kola mnange. Akaza abakoze kusente. Muleke tunonye sente okusoka. Okay. So, ngojeke booking a hotels. Tuina package tuloku wala tuzita tours. Muzita tours. Okulambula. Okulambula. Tukutola mbife benja ulo. Tulina bingi. Just know bulicha masanyu mu Dubai cha wandi ya gade. Mchitusako kubante. Ebi singo kwa mtu ya mamanyi. Desert Safari. Desert Safari. Tutegeka Desert Safari. Nebi singa wo. Desta sola kuogira. Okay. Jini sola kutema atemamu. But just know ekitu ekikwata gana ne tours. Kubikola. Ekintu ekidala ekya account opening abafollowinga HK Media twakirambulula. Nga we kiri ogula otya account okola ki netubiteekako ngolabiraba. Still you can follow page ya Fair Speed oba ya HK Media. No manye ebisingawo. Engage tugula otya account. Okay. Eyo nga tuvuddeyo tuina kye tuyita okutegeka events. Mutegeke emikolo mwana nika mwana simanya birthday simanya nganze ne kuri anniversary manya boat cruise byonna Speed Express emikola ali jana it's okay
So kati ya balonja batulaba abali ku live onako lwaleero, thank you so much for joining. Tuli ku HK Media, tuli live atengo line Hadija Chibwezi Zezeka, line boss wange wane eno Ricky atenga mwami wa manyi nyo wano Speed Express. So lwaleero tuli mukwogera ku service Speed Express zegaba, mugende mulikinge page ya Speed Express ate mbere nga mufuna services ezenjawulo. Twogedde kutegeka emikolo mu abalina nika, abalina birthdays, manya njagala boat cruise, ate nze nzija Dubai, njagala kubeera nga nesanyusaamu bannambu ze Speed Express byonna ebikola bulungi nnyo. Abaagala okugulawo banka mu Equity Bank, Speed Express eyo service naye gina. Companies nyingi ezatuwa zikola ekintu kimu kutuwari kugaba visa naye ate bomano. Basukuluma ku bantu abalala bonna, so kati beera ng'obakoona koko era ng'obanoonya koko wano wenyini mu Dubai. Basangibwa wano ku Banias ate nga tuli opposite ne Banias Metro Station ebeera Deira Tower level 2. Mwenna abatulaba bakwano, olwaleero ndi nammwe ate nga ŋŋenda kubeererawo ddala. Tukyasabulira ddala emboozi Yusuf Kagugube. Fiona Luzinda, thank you for watching. Batari Gaya Julius, thank you. Huda Naroga, how much is the freelancer visa? Boss. Okay. Webali nyo chibuze chundi. Nyo nubadja, mbadu wanungambala wala wako kwa okay. Freelance visa yyo, tujigaba. Ila tujikola. Okay. Na ye, omuntu yo kutukole ya freelance visa. Chinondagalo chuhile ngo kato jakala. Tuwa tuwadhani moja kwa ofisi za. Adija freelance visa tini nga ulawa visa ze ndala. Ya freelance visa ya miaka ebiri. Ya miaka ebiri. Obo so, ino kuwa ni sponsor nga kuya febira kwa insurance. Tine uolu wala chi. Oja njabibwa. So mtu wa ino kujano na manya details. Nojo wano ni tuwe ya tuina ino kumanya. Nigwe tujua. Nigwe mujua. That is very important. Ya. Okay. Conduct yo erietia. Erietia. Mbira hujoli mwereta like tu no kumanyira dagadagadanga daga, tuge no kuwa visa ni emi ya kevi. Nchitegele. So kwa gala freelance visa, tuna branches ezenja ulo. Waboli Kampala, oso visitinge Kampala. Waboli Abu Dhabi, oso ulo kugena offices of Abu Dhabi. Okay. Abali Shauja, oso ulo kujia kofisa kweze Dubai. Abali Murasa ukei ima mba koze mtia. Abali Lasalo Kaimao, Lasalo Kaimao. Umul Queen, eyo na yona. Umul Queen. Okay, walu wabali fujera, temuvera vila. Tuwe nache tuita okubatu ukako. Speed Express Delivery Services. Zitu ukako. Okay. Mucho nacho nacho ya gala. Speed nene. Mubatu ukako blondinyo. So kati mkua anugo inatulabi saa weno. I want my visa. From employment to visit visa, what's the procedure? Okay, Hanan Mwogeza, ayagala kuva ku employment kuda ku visit visa. Ayagala kuva ku employment okuda ku visit visa. First of all, oina cancellation. Kwa wandi kawo, ja kugenda kwa inboxes zawe. Buli ayogera watekeke namba ya simu. Cheka ke namba ya simu, noga mahelo, I'm this one, this is my phone number, njagala visit visa, bichi. Katingena bako lila kwa wano, wana vila kusimu jala ngechusi za status. Okay. Na ito mwela vila kubena nga mlaikinga page ya tembele nga muna nya gondi. Kika mfaile ya kwa. Kama mbila yuka, matika kima nya adija. Kito yonge. Okay. It's okay, te wali uzibu live wete. Obudichi mchi tuchukua tanga tuli live. Bambi namata Shine, thank you for watching. Kenneth Bugembe, thank you for watching. Richard Kayemba, thank you. Miro Edith, thank you. Juicy. Ndagire Shamda, Yusuf Kagugube. Banange, Yusuf Kagugube. Mwena omu Abu Dhabi tuwatu mideko nyo, abantu wabali Mufujaira, abantu wabali Ras Al Khaimah. Mwena mwebale nyo kwa gira HK Media, mwebale nyo kwa gira Speed Express, UAE. Mwebale nyo okubeera nga mlaba video zange, ato okubeera nga munzikiririza mno okunneesiga. Thank you so much. Chovola ba Speed Express atena yo yanonda. Thank you. I'm really very humbled. Anija, we go back to the first Okay, Hanani atadeko une number. Yebe nangu ujikebe dako. I want to open up a bank account. Miro Edith. Miro Edith. Ujia kugenda kumu inbox. 8613. Number jituwe. Amina Shadida. Hanani agarachi. Haman. Hanan. Aloha.
Haman mwogeza chitufu Haman. Okay, Haman tujia kubanga tuku WhatsApp inga kao. Then waliwa Miro Edith, I want to open up a bank account. Na yu jage na kum inbox here afterwards. Okay. Na Mata Shine, okay, Amina. Faruk Ropa, thank you for joining. Mukisa Ronald, thank you for joining. Ewe tulino lero. Omuntu agala okukola visa change, kankudde mu requirements zo zizino. Oyina okubanga oyina cancellation. Okay. Banange mwewale nnyo okubeera ku cancellation, naddala bana b'omubiyumba. N'ofuna cancellation n'otwala obudde okukyusa visa. Bana abantu baagala mugende mu Overstone akunewo olubalumu ne webasaawe. So that akufuna. Okay. Wakufuna akutekako kye tuyita abuscond. Wakutekako abuscond ojikujja kolubeera lutalo lwa amaanyi. You people mbakowoola nga mbayita please and please and please always avoid going into overstay. Because kigenda kuleetera obuzibu bunene nnyo. Either choose to exit, ogende waka, or wekoleko, omale okomewo. Kubanga kisoboka. Osobola okugenda Uganda kasita obanga weeterekedde akasente ko, n'omala n'okomawo Dubai. So bagambe. Tolemerako nnyo. Si kyejo, tolemerako. I want to open up a bank account. Blessed Brenda chosen, yameka freelancer visa, atadeke namba ya WhatsApp. I want to travel from Saudi to Dubai. Mukikola, okay. Mutini Brenda Watila Duffin, okay, thank you for watching. Richard Kayemba, Hajat Fauzia, thank you for joining. On one freelance visa, Ali Dubai, Ali Kampala, ina banga tuwa de ya... Yeah, Uganda. On one freelance visa, Ali Dubai, Ali Kampala, but we shall WhatsApp you, no problem. Okay, so kati services to what the services to the Sekubadnika, Bahanimunas, Abagalo, Vidanga, Tubacola, Mubacola, Kemikolo, Banina, Bot Cruz, Mubataki Keda. Avena birthday parties, Bane, you people teach you to single cola. Chem single cola. Tuku teles of Vida de la Cookie, Kuambaza, No Kubambaza, Bullet, makeup, everything, Banna, Gengamuriba, Speed Express. Okay. So, Gwauliranga, Oyagala, Okubanga, Okola Chetuita, any event, birthday party, party yonayona, please. Tukuyita eranga tukukoola oje kuchi ko Speed Express obo twa otukwira ko kunamba jenge no kubanga masomera o maso tujja jiteeka ko actually. Okay, Bin Sharif, thank you. Namulwasi la Sawya, hello. Ndagira Shamda, thank you. Katonoko Barbara, hello, this is my number. I want to change from employment to visit visa. May I know how much and the procedures? Write down her number, please. You will contact her later. The number to Jirabi, to Jifunye. I want to change. Visa yo baji cancelinzi. So kati okugenda ku visit visa obero lino kubera n'ekipapula kino ekiraga nti baku cancelinzi okuva ku employment ate okusobola okukwalifying okudda ku ki ku visit visa. Ndoza cancellation pepe yungi ndinyonyodde bulungi nnyo. So kati wano ku Speed Express bw'oba ozze ng'oyagala visit visa ng'obadde oli ku employment oba ng'obadde okolera mikono gya mukamawo obeera olina okubeera nga mukama wakuwadde olupapula olwo lulaga nti akukansolinze from employment ate okusobola okukwalifyinga okubeera ng'odda ku ki ku visit visa oba ku tourist visa. Okay, kati njagala okumanya waliwo enjawulo wakati wa tourist visa ne visit visa. Ebiseera ebisinga ekyo ekintu kyekiringa kye kimu abantu babeera confused n'ensonga eno. Visit kuba kukyala. Kuba, okay. Tuwalisti abaze kulambula. In most cases, omuntu kukama wa tuwalisti visa, ata wanyizibwa ku airport, na dala tuogera lime Rugande yentebe. Bana abantu, baine ekintu kibatera okukozesa, ekya tuwalist, ogenze kulambula, hotel booking zoziwa. Okay. Wa tourist yo nokuba ne hotel visa batero mowoza oli ku visit visa ogenda ku visiting ogenda kulabani. Okay, ebintu bibi olabe nja olabe webi ekitegedde ate ko stobera ne che tuita anti obalaze invitation letter ngobade ku tourist visa bakusaba ekitu kino amanga bagamba
oina tourist visa tunacho tuwa invitation letter oina kuwanga oli kuchi ku visit visa but then at the end of the day chibagala tuwa tukola chi tuwa tuchimanya abantu bentebe so chote jina chamanya che cha kanani na chi na chiri kozi bonna bajja Dubai Dubai yote ina cheba saba ibanilizanga na just enjoy eli wali ali ku ntebe inti waboli tourist bajja kubuza hotel booking ate waboli ku visit visa baba bagenda kubuza ogenda kulabani so chitegeze no wali nako bayo omuntu akusindikide invitation later. Wali wa mwami Akram ongambi information inge na yeri nyadoli isewo kusipidi nja kudamu information inge kama adamba atia hali yao ku Expo 2020 atutumideko nyaba speedy chuhu ule Blackstone na ye Hadija Chugozi o studio mtu sizudia ganunge mazima geno like inge speed express page kebela kawa tulabe like situfunye yomeka kubecho chikuru nyo bela ngo jira iki inga ato sobolo kubela ngo banyiri singa uko the volume is too low alo yukende ka volume wawo wana ngete mchumala amuma soko kebele ku volume wawo te tusembe na wano ok Kahuma Atomics thank you for watching Centenary Tumushabe thank you for watching. Hey, Banange Mansuru, thank you so much. Nyombi Muminu, thank you. Bin Sharifu, today your volume is very low. Oh my God. Volume you want to see your difference. I want to go to volume you want. Stade mumzindalo lero abekata tubatumide nnyo bambi tubalowoza ko nnyo tubalowoza kabekata obagulira account mu Centenary mu gundi mu ikuchibala omuntu ngo likata oyagala kugulawo account ku Speed Express njagala mpulirize bulungi tugenda kuteeka ke namba ye simu kogenda okubanga otuweleza message tukuwe engeri gyogenda okubanga okikola ki ngo chikwasaganyamu okay. So gwaliye katate wela likirira buli kimu kyonna tugenda kubanga tuchikolera tugenda bawe namba ye simu abali kata abali Saudi abali wa mwena tugenda kubanga tukola ki nga tutereze ensonga ndagira shamda ndi mchiyumba na njagala kola bwenu nkoze ntya aga magazi mugawa abana ezo services muzi wa abana mubagaidinga kugaidinga muganda ngali mu kiyumba nga mukwano go era nga muganda wo omuna Uganda ngoli mu kiyumba banange volume soko kebere ku volume nga tetune yongera yo volume tujikebere nga tugamba wo mu kiyumba bicho kikoze eka soke tukebere ku volume if I'm on unlimited contract kisoboko ku canceling a contract ku miezi 10 chine chibuzo ndoza cha mulemba bicho kiba tukina boy tugena baga idinga mwenna mwenna ababuze ibuze nebuze no birunja adija mwana gabe ka volume keko mulaba ali wagula gabe ka volume keko ka volume kiria thank you Yusuf Kagogo be wants to be in your video thank you but next time nelo ndine boss wange so lala lwena ja tujja kubera ko fena okay so abantu bagambe so mugana ngali mu kiyumba ngo mpuliriza magezi genkuwa wegendereze babana babulira banange mulekera okuva mu biyumba nga mudduse yo buddusi mwegendereze okay so katika volume kabadde katu scarinze mko a volume nunji Kayanja Moses thank you Nyombe Muminu, the volume is very clear. Thank you. Okay, Speed Express. Chikola, thank you, Samuel Daxter. Sendege Aroni, I follow you, Chigozi, here in Dubai. Thank you for following. Johnson Yawe, thank you. Kayanja Moses, ka volume clear, thank you. Godifrey Abaho, Hadija, give me your number. Bubu Wang. Okay, bien number tunabira bedda ngatatu mazo kukola kubaka tituli ku mulimo. Soko kebere page awo twakafuna yo page. Ngibira no ku page tulabe. Abantu bano bala bala liking. Abantu bala liking, bambi mu liking eba kwano, wo mu liking ambera mubera mu pesa credit yo chite. Ande nayo kudamo kogera kubana bana abali mu kiyumba. Abana bali mu kiyumba mwe wale okuduka kubaka mabamwe. Mwe wale okuduka kubaka mabamwe. Ngate bamanyi. Oshitegeera. Okay. Kubanga uli woduka ewa sponsor agenda kutekako abuskondi. Agenda kutekako ki? Abuskondi. Bwaba kutekako abuskondi okujivaako lugenda kuba lutalo. Oyina okudai wa sponsor wo
aloka kujje coachi akujje ko abscon so please and please and please mwe walokuduka kuba sponsors bamwe yogera naye bulungi gwa manyi byo bomugamba nefe tuba twagala okulira at least you are what Oba sicho insonge yonze nyinza jogera konti kubanga iyo inzo kuba topic ye number Ricky. It's a very wide topic. Asokati abana bali mnyumba oba sicho vayo mnyumba mateka. Tomalaga vayo fa olokuba nti no bakwano bakwada magezi nti vayo osobola kuvayo mnyumba na ino vayo mateka kuba wana mateka gakola. Waliwo abantu abamunga embera tosobola jigumikiriza naye ngo osobola okugoberera mateka. Yeah, which is true. That's very important. So abantu mwena abali mu kiyumba banange muwulirize ensonga ezo nkulu nyo. Mwe bali okuduka kuba sponsors bamwe. Okubanga mukola ki? Naye banange Ricky. Mwe bali okola batya? Mwe wale okuduka kuba sponsors bamwe. Mwe wale dalo okuduka kuba ki kuba sponsors bamwe. Ekintu ekyo kibi nyo da munasonyo waliwo omuntu abadangiza ko. Nilafe tufuna mbu message yungu tuchobo na imitima. Ok. Nofuna mbuka message ineka kuyi mso mutima. Kuyi mso mutima waka, chiko zaate. But, mbakubiliza, ilanga mbako ula nukubate gezanti, chintu okuduka kusponsor wo chibi. Tujafuna topic tugenda kubine, mtotumanya abusconding chechi. Of course, tugenda kubenanga tu, yes. Batu na kurwalero, adiyo no andese wano kubanga mba itidamu kubichibe tukola aba Speed Express obuntu omugwe tuba tuitidemu ne tubanga tugende walala sakono okubongera okuba kuwola okulikinga page yaffe services yaffe nyingi nyo tuziteekayo eyo amawulire mangi nyo getuteekayo we update you kuki ekigenda maso ku immigration ekyo ekigenda maso bagadde ensi ki Uganda mujjadde byonna wayagala okubanga obimanya like our Facebook page Speed Express Tours and Travel tugezeko okubanga tukola ki nga tukikwasaganya. Okay, bananga anti omanyi bu message buyine engeri naffe gye butumalawo. Naye nga bambi mwena aba following amukola kya kabinyo, thank you so much. Mwena aba tulaba kwendi nnyo ako ku Instagram, kwendi ku TikTok, mbeera ko okwonga nzina amazina agabula okwekutula wanda nakulabye. Era osanze wano nkulaba nyanda. Okay. Ambasada wange abadde ki. So kati bannange mwena ababeereeyo nga mutufollowinga bakwana mukola kya kabinyo, thank you. Mwena abalabira ku YouTube wawo mwebale nnyo, mwena abawagira Speed Express. Mugende mu following page ya Speed Express ate mbeere nga mufaayo nnyo okubeera nga mukola ki. Mugirambulako buli kiseera. Balina ebintu bingi nnyo bye bakola ebintu eby'enjawulo ate nga tebakola tours zokka. So kati zaamu namwase mulamwa ki, omulamwa oguliwo tuli ku visa eno tuli kukugula wa account mpozi ne Dubai Tours ate nga tuli mu Speed Express. Abantu bamanyi Speed Express, so tuli wano kubategeza Speed Express febani tukola bichi. Okay. Pretty Sharon Dalvin, good evening, thank you so much. Yusuf Kagugube, Kayanja Moses, promises. Thank you guys for watching and following and joining. Okay, so kati tuvude ku service ya gundi. Tuvude ku service ya hotels, honeymoons, kati service ndala jo. Service ndala je tukola. Ojeke ya account nebirala bitwa bagambye ko de nebya visa nebya ticket. Speed Express tugezaako nyo. Service ndala je tukola ajja tunonyo da abantu oba kyeki twawula ku bantu abalala tugezaako nyonyo okubanga tuyamba wamu n'okuguidinga bana Uganda abali wano nga tebamanyi kikiddako kitegeera kito ekyo kyanjawulo tulinganga bayamba bana Uganda abali wano muki mu UAE mu ngeri ki okubakeberera ku status za visa zaabwe ziyimiridde zitya. However much visa sifa abagikola, so tugezaako okuyamba abantu ne tubabuulirira okubanga tubategeeza visa yo eyimiridde etya. Omuntu andyagadde okukeberera ku visa yo, okukeberera ku status ya visa yo ng'obadde oli mu UAE, bambi tukusaba era nga tukukoowoola okubanga okola ki
okubanga okona kawe namba ye yesimu tugenda ku WhatsApping and then tukubolira status ya visa yo emiridde etya. Okay, Romans Isaiah ndo zamweleze ka message abuziza, so they do visa changes. Yes, we do. Ivan, thank you for joining. Dagere Shamda, thank you. Mtekeke namba za mutuja baweleza message. Francis Muonge, respect to your parents. Hadija Mambi, your hardworking young girl. Thank you. Wow, this is the best message. Thank you so much. Katonoko Barbara, thank you. Ivan, we bale kutujoininga. Stanley Sebwalunyo, thank you. Orale lotu wakulede wa Speed Express banange. Atenga Speed Express yefuse Speed Express. Batwala ku Speed. Ngine boss wange wano Ricky. Tugeza ko batwala services zetu inaona korale lo. Alija bantu banyonyole. Mwe wale nyo abantu ababalimba nti bakolera Speed Express. Kino chaze okulu nyo. Chaze ebintu bangi nyo beita muri nya lyaffe. Okay. Bagezaako kubanga bajjako abantu sente, bagezaako kubanga bakola kibaga matugenda bakolera ziki, tugenda bakolera visa. Okay. Speed Express abakozi baffe obabo nabona bakolera Speed Express. Baine namba za masimu ezili registered in our company names. Ushitegira. Omuntu kasitajja na akulimba naga mankola mu Speed Express. Mugambi, ntwala ku office zaachi? Za Speed. Za Speed Express. We have agents. But wa agents wa febo nabo na mugwanga. Bali registered under what? Speed Express. Okay. In France, you know, agamba, how much is a 3 months visit visa? Those in France, take out ka number kao to be ringa to put down immediately. Okay. Yeah. So, abantu abo ba agents ba febo na bonna ba ina contracts na fe ira bonna ba kola na fe tu ina contracts zawe. Abantu bano tukola gana na bo. Burundi era gwayagalo kakasa nti obadala shufuno agent registered mu Speed Express tukuwe namba ya simu yaffe ebera kawo ku Google yaffe ku Google aka Facebook page yaffe so osobola kubanga ofune namba yaffe ya simu tujiteekako okubaka simu ogambe bannaye agent ono mumumanyi so agent ewe tuba tumumanyi tujja kugamba agent umanyi ogezeeko okubanga omuwaki ng'omuwa ssente so abantu bonna bonna bali mu bitundu wala abantu bangi yadija tebatuka ku offices tuina accounts ezenjawulo. Funo omuntu alina Emirates ID, mugende ku Emirates NBD, oba mugende ku ADCB Bank, ogezeko kubanga odepositinga sente ku company account. Okay. Our company account eri mu manyaga Speed Express commercial. So ojja kubala bakawo Speed Express what? Commercial. Abagala okwesa ADCB Bank, yoyo ja kulaba mu account names, Speed what? Speed Express. Ogezeko kubanga oteka kochi, oteka ko sente. Okubali siti ekifaanani, n'okituweereza, ne tuba nga tukuweereza ki? Nga tukuweereza visa. Okay. This is the only way. Egezezaako okubanga eyanguliza abaana ebintu. Abamu tetubamanya bijja. Kituufu. Oli ajja n'ateekako visa copy, n'ateekako passport copy, n'ateekako akafaanani, n'akugamba njagala 3 months visa change. Natekako bank slip. Ngato mumanyi don't know the number. No applying, no more visa. Because amanyi ti ebintu bya Speed Express bibeera bya ki? Biri bya Speed. Biri ki? Biri organized. Okay, that's very good. Waliwo abuziza nti no tourists bali open to coming in? Banange, omuntu andaba ng'oli Kampala, ng'oli ku tourist visa, as per now, abali ku tourist visa tebalina bakkiriza bakola ki? Okubanga bayingira. Though waliwo esubi nti bagenda kuba maaso bakola ki nga babagulira. Okay. As per now kigenda maaso kigenda maaso COVID wali mu nsi ez'enjawulo. Okay. Era tebaggala Uganda yokka oba tebakozinga ya n'ekirala abantu tebamanyi tibagana abannayuganda okujja nedda abannayuganda bayingira. Okay. Kwa singa bali bagana bana Uganda okuja visa tezandi fulumi. Visa za bana Uganda zifuruma nti of which today as per now sat zina wera meka twakakola visa za bana Uganda ziwele bibili. Wow. That's 200 visas amazing. Are out today. So chitegeza chiti visa za bana Uganda zikola chi? Zingirira dala. Lwakuba ti airport ya eyaba ba passengers aba traveling. Bebali bebaganiddwa okola chi okubanga bajja. Olwa COVID bali ku tourist. Nika tivata niso kugulao,
abali ku residency baje abali employment visa baso sena abali ku employment bayingira then kati yao batadwe tekale soka labade kakali nyongo nyo kuwango li vaccinated na ina choba chijeo tukerede lero nga kuwango ina PCR test yo nga wa testing negative you can enter okay kostobera ngeli 48 hours nga kweli you can enter you can come in. So tuline subi tuguno mwezi nga tegunagwako sindo kwanga bagenda kugula bachi abalambuzi. Okay. So kwa simbe wakati yao, Francis Muonga gamba, we need such services here in Bahrain also. Awana Bahrain in Bagala nyo. Nange nalike Bahrain. Okay. Iramba tumide mungere nja ulo. Oh, so, okay. Awana Bahrain. Very soon. Service chize Mwagala. Mwagala account opening. Adija account opening yono juwa kubila kalangoli interview. Iwane, thank you so much. You're welcome. Abantu waiti wa manchi chakola. Thank you. Abana bombimba waiti wa manchi chakola. Thank you so much. Basista faiti wa manchi chakola ina kukola wa nani. Nga mtu wafuna kasala li. Milioni yeji? Emu. Emu. Na kwa hata milioni emu na juweleza mama. Nema msala ke mituwa lunga kumi. Oh, tiyo. Mama wafuna milioni emu. Sentence wa deko jazi kutuwa lile mbanka. No. Zige ndo kutuwa kayo bambi. Nga milioni yemu omana siga za konge mitwalo gasatu mitwalo asatu nadai wakana aunga sendeza ngina kulira nga milioni yemu mfune mitwalo asatu Equity Bank ne Speed Express bazokuyamba nyonyola abantu milioni yemu eyo ogenda jisigaza ku account yo okay. Oberengo jiraba ko boti gwa gendo kusala wani gwa gendo kuwa nga nawe sanyu likuto manyo kulaba ku sente zinsanyu sana wo wango sobolo kuwa wo wango sobolo kuwa aba driver wawe agenda kusindikira sente Kampala kuluno ogenda kuwa driver sente zikutwalira ku Equity Bank Equity Bank eliludawa exchange wo bagenda kubanga basindikira sente ezo kuluno details bagenda kuteka yo zizo o receiving wano message sente nga ziri ku account yo eyachi ya Equity Bank ngoita kuchi ku Equity app nga tengo ita Speed Express Speed Express abagala okola ebintu ebyo adija uploading ao interview tugenda gena deep in details twayogira ko nyeko aba bahale mjidabe musobola okugulawo account yeyo nga muita mu Speed Express nga tukoyesa ekyo twita online openings okay we send you documents. You fill the documents and then you send them back to us. To opening your account, never active, and then you follow your money using the Equity what app. Okay. Depositing, withdrawing your money, or solo kuita kuchi, ku any exchange. Okay, Nyakata Sharon Shani, Agamba, we need such services in Qatar, please. Abe Qatar, same. Same. So, Obehale, Chechimu. Hey, exchange our chili kuina account. Account yene nyuma. We manga mvudo nene na United States. Account yange njasigala njikozesa. Okay. Odo chimanyi echo. Nchimanyi. We mvalo ningende Dubai also ningende Qatar, abe Qatar njakusigala nga nkola chi? Kozesa chi? Account yange eyo. Chitali ku account eriwa eri chitali ku account eri eye Kampala jogwidewe Kampala. Account jogwidewe Kampala ateno tekola. Eno wajita diaspora account. Diaspora account ya bali kuchiyo. Obo ni Sweden, obo liwa, as long as you can access Speed Express. Chiwete. Wow. Ok, manange tuli wano ku HK Media. Atenga tuli live ku Facebook page yange. Liking a page ya Speed Express. Kebela kutu labetu inaova meka. Tuba kebela koba nangi. Tuwa gala tutegele. Tuba gamete wankubila ndiku live. Ya yeah, bantu tete muku bila Ricky aliku live. Bosu wanga aliku live. But some of us tetuina national IDs. Oliruda wali Dubai. Boboli Dubai and account yo ino kujigula ongo ina employment. Ngo ina Emirates ID. Jamira Nasaza, thank you for joining. Amina Tol, thank you for joining. Makumbi Peter, thank you for joining. Na wala na mwena wali mkulaba. Mwe wali nyo kubeda anga mlaba. Kebeda kutu tu semu mmeka? Kebeda kwa anu. Iye matubala ikinga. Bali wa njagala kulaba. Dating it rabbit into. Nayenga, Natungero Kuaku. Thank you guys, Banango, Kubenanga, Mulaikinga, Mongeremu Liking, Bayonga Decova Likings. Okay, that's deko, good. Bayonga Decava to 45. Okay, 45. I will see. Sigaranga Triking a page by force. Musag. Please the service, Speed Express. Ebibuzo Mubuze, I got a call a visa inquiry. Take a number, yes, Simu.
oba tugateka ke number face. By the way, Aminatol alhamdulillah gafayo Albert made it for me, thank you. Okay, Zahara Kalanzi, hello. Don Shama, I'm in Dubai, but I don't have the Emirates ID. How can I open it out? Omuntu atoina Emirates ID. Mwagala kugula account. Ngo ina visa eri valid ya employment. Keno nonye Emirates ID oweri. Kwa chemani, buli ali wanonga ina visa. Ye miaka 2. Oyino kuwango inachi. Mwina Emirates ID requirements, we need your Emirates ID to agala ni passport chi, passport copy akafana ni akatono oje tugule wochi account ya kanywe mo Rachel mwa subscribing ze dabana im subscribing eh? YouTube eliku muliro Facebook yino tuli ku mulire sawa eno wala mu office za Speed Express tuina wa mwami waneno gotwagala tujoininge simanya like atana sala obulungi machali bize okay to kakati abawereze numbers neze simu pinzo kufuna mwira baskamas olina kuweleza message na kugamba in the Rick Speed Express no way a number egeno kuwaweleza message number ya company a number egeno kuwaweleza message number ya chi number ya company ya Speed Express. So tugenda kubanga tujiteka wawo buli omwadde mwayekanye namba ya Speed Express ya company ero ja kubojja bulungi nnyo na bukimu ne namba ya company obokola ki obo jitegeera. So oja kubanga tukuddamu bulungi following up oso kubanga ofuna ki ofuna services zino zokola ki zoyagala tukutuseeko. Ndoza kati Ricky abantu niwe tubasibula tubabuzizaako katuwindinge app banange mwebale nnyo okulaba ebintu bino anyange mimi yabuuza nti kati bwenzigula wa akaunti wano wenzira ye Uganda sente nzijjayo ATM yo bagikubera Uganda okay. Kyokisooka wano tetukuwa ATM card wano tetukudepositingira sente wano tetukugirayo sente Speed Express we tukoma wanu wa manga kugulirawo account na ku activating ila account na ku activating ila account yo na kula gira wawo ina kuzijirayo wamu no depositing ila okay mfune chito cha Adija so mwena bagalo kugulirawo accounts tuzibagulirawo nituwa ulie ngejo koza chi joko zisa accounts first time twalinga tukozesa ki twalinga tu abantu simanyezo card but bank ya leta kiwaita ki bank ya leta okujjawo ni waita third party okuinvolving amintu bya customer card yo woda ye Kampala jo receiving ila card yo ne wono twatula mu netwa bangera card ze zigasa nnyo oshitegira nga exchange zibera open buli saa watu kolera ku online so kiweta gaye application ya Equit then no kugenda ku exchange ateno belango sobolo ku accessing services zachi za Equity Bank yeah so kati boss Ricky lagirira abantu Speed Express we sangibwa for the very last time those ate tumale tubasibe abatula amwenda mwenda abasinzide mbitundu byo mudeira abasinzide mbitu bye DMCC Dubai yeye abana bali mu camp awe sonapo abana ba security abana be jeberali abana be sonapo ataka tumetugenda kuja tubaterewo ka tent tugenda baterawo ka tent mutuwe bwina kuzomweze muri ready abana 10 okudda waguru abana batano okudda waguru tugenda kuja ne tent ya Speed Express tujja otuclose account tibasubiza mutu inboxing tugenda kuja ne tent ya fe tujituzawo ni motoka ya Speed Express uniform za febulungi nyo files za fe to grow accounts okay that's abana be yesuna abana be jeberali same same wali wana abana bali mwalukuzawo era mukampo gogamba aba transguard oweleza message aba security gogamba tuli wanu batano tuli wanu basatu twagala ku grow account ya Equity we shall come to get a bag with your account. No, kuba somesa ku Equit account. Yeah. Engeli jekola mungo li Dubai wano. Obango li Abu Dhabi oba Fujairah rasa ukema. So katimane ya balu njimwe naba tulaba yonajyo tulabila yonajyo sinzide. Oboli ku Facebook, oboli ku Instagram, oboli ku TikTok, oboli wawiwona watulabila bambyo kula chakabinyo. Thank you so much. Wabonda bomlundi kwa gusoka manyaga ngeze Hadija Chigozi.
Yenga kutusa ko blambu abantu babali kucheyo ngatola lero neyungibwa ka ba Speed Express to the life. Belango likinga page ya Speed Express ato kubera ngo manyi bisinga okubera ebi amanyi. So kati boss week sibula abantu tugende. Basibula magamba mwebale nyo kwagala Speed Express mwebale nyo kutuwagira mwebale nyo kubanga musime enkola ya feye ebintu etuba tusobyoza mwalino obeerayo namwe tusaba mutusonyiwe naye nga tubagala nyo tubagalira ddala bannaye abantu baba bakatuuka naye nga kyenyizo bagamba nti Speed Express twajja kubayamba mu buli nsonga yonna yonna ekisatiba nga kikwatagana ku kutambula kwo okubeera wooko utambuza otya sente nokukuuma nokweyagala. Happiness is very beautiful. Byonna very important bambi bitukwase ojja sima bivanye. Okay manange ndoza katubasibule temwerabira okubeera nga mu subscribinga ku YouTube channel yange mu likinga page ya Speed Express ate okubeera nga mumanya ebintu ebisingirawo ddala okubeera ebirungi. Ali Saja Azahara Kalanzi, ngenda kuweleza ka message. Okay, banange ndoza ka tubasibule. See you again. Bye. Come on.